Dine dobozi lyange lyogera na muntu yeka ategera nti waliyo Katonda. Manya abantu bayononeka. Omusanga ali awakubye n'ekikalu nga yasoma. Alina ne degree, alina PhD, alina masita ku mutwe. N'agamba muguru teri Katonda. N'agamba mbu twava mu nchima. Twava mu bisodde nzo y'omuntu sigwenzi z'okwogera naye. Zizokwogera n'omuntu ng'akimanya eriyo Katonda. Ng'akoye embeera gy'ayitamu. Obulamu buwe Yesu ebintu bikyuke. Omwami w'omulose naye takyukanga. Buli kye bakulagira ky'okola. Wamuliisa ebikere. Ng'akomawo ssaawa mukaaga kati akomawo musanvu ogw'ekiro. Alo. Omusano nze n'akugamba muliise kino. Gy'okoma muliise ekyo gy'akoma okweyongera okwonooneka. Omwami w'omukwase Katonda. Gye wakoma okwesiga abaana bali ku nnakigalala banywa njaga. Obwesige bwe wabussa mu baana. Wesige Katonda ayingire mu baana b'abakyuse. Wesige Katonda ayingire mu bizinensi yo agikyuse. Wesige Katonda ayingire mu musaayi gwa kuwonya siriimu. Mwagala mbafiireko. Mwagala mbasiige n'amafuta. Temugaagala. Amafuta gaba Katonda. Naye gye bagasiige ennaku zino bansobera. Halo. Yimirira ku bigere ebyo.